Obuterevu the bars UG kwetu chali era wano wetu sinzira ne tusobola kubanga tukutusako esonga ezenjawulo mu entertainment, current events, sports n'ebirala bingi. Era gwakye kumide ku mukutu big ups to you, webale nnyo kubanga otugoberera. Ekipya ekiriwo Fred Kajubi Lumbuye aka Chemical Ali avudeyo n'ayogera kyekiddako. Yayogedde kyekiddako oluvannyuma lw'okuva mu kkomera. Nga bwe kimanyi bulungi nti amawule gaadde gatambula, fenna ne tukikakasa nti ono omusajja mu kkomera yavuddeyo. Nga bwe kimanyi bulungi nti baali bamusibira mu ggwanga erya Take, naye kirungi nti yavaayo ne bamuwa bail. So ayogedde kikyazaako oluvannyuma lw'okuvaayo. Bino byonna abyogedde yabyogedde ne lawyer we Nkunyingi Muwada. Nga bwe kimanyi nti Muwada Nkunyingi yakoze nnyo ekisoboka okulaba nti ono omusajja avaayo mu kkomera, era naye tumwebaza ku mulimu gwe yakola n'abantu abalala abagezaako okulaba nti bayamba Fred Kajubi Lumbuye. Era Nkunyingi yagambye nti Lumbuye yamugambye nti agenda kutandika okola emirimu gye, agenda kutandikira we yakoma, addemu awereze bannayuganda, addemu akole emirimu gye nga bwe yali agikola. Era agamba nti taina buzibu bonabona, taina kimusumbuwa oluvannyuma lw'okuva mu kkomera. Tebamutaddeko restrictions zonna zonna nti kino tokikola, nti todda ku mukutu, todda ku Facebook oba todda ku YouTube, nti tewali kiremesa kyonna kyonna kyebamutaddeko oluvannyuma lw'okuva mu kkomera. So agamba nti emirimu gye agenda kuba agitambuza bulungi nnyo. Era agambye nti President Museveni ne gavumenti yo namwe mwesibe bbiri. Wadde gavumenti ya Uganda bwe yawulira nti omusajja mu kkomera avuddeyo, ne bagamba nti naffe tukyamunoonya, omusajja tukyamunoonya. Nga bwe kimanyi nti poliisi yavaayo ne bagamba nti baamugulako emisango gyali 15. So nabo bagamba nti bakyamunoonya, tebagenda kulekeraawo okumunoonya. Era amawulire agali ku ground esawa zino ge tufuna galaga nti gavumenti ya President Museveni bagezaako okukola kinene okulaba nti omusajja bamukomyawo mu ggwanga erya Uganda, naye tetumanyi oba kinaasoboka olw'ensonga nti yali locating ne wali we yali abeera mu kusooka we baamusanga okumukwata yavuddewo. Kati wali sawa zino wali safe, tachali wali we yali abeera. Era kati kisigadde bakya processing okulaba nti omusajja ono ava mu ggwanga erya Take afunesi endala gy'ababeeramu emirimu gye asobola kubanga agitambuza. Era Fred Lumbuye agamba nti drone ze ziri ku set. Nga bwe kimanyi omusajja yagamba nti alina drone ze ziri mu state house zibadde zimulinze. Era agamba nti ziri ku set zimulinze, era esawa yonna bannayuganda mulinde ekintu agenda kuba akitambuza. Nga bwe kimanyi nti wayiseewo ennaku ziringanya 5 oluvannyuma lwa Fred Lumbuye okuva mu kkomera, bannayuganda bayivuza kyekiddako omusajja nga tadda ku mukutu. Bannayuganda badde balowooza nti ndowooza bamuteekako restrictions nti talina kudda ku mukutu, si bwe kiri omusajja agenda kuba akomawo ku mukutu. Bino yabyogedde ne lawyer we, era lawyer we Nkunyingi Muwada bino byonna yabitugambye nti omusajja agenda kuba akomawo emirimu gye agitambuze nga bulijjo. So embeera y'obwetyo bweri sofa, gwe ky'olina okukola tovaako ku The Buzz UG. Tugenda kuba tukuwa updates zonna zonna ezinaba zituseewo ku Fred Kajubi Lumbuye. Gwe ky'olina okukola subscribinga, abo batonaba kusubscribinga onyige ne ku kade ka notification awo osobole okuba ng'ofuna updates zonna zonna. The Buzz UG with the number one channel, tovaako ku mukutu.